Ah, tudeko yo Uganda katini. Nga team ya polisi promoting weda yo wa bulu mu Startimes Uganda Premier League. Oluvanyo lokuba nti bale regating bwa season ye wede wansi wo musomesa Abdalamu Biru ali ku team ya KCCA. Chichi che tuba tubasubiramu okusokera dala team ya police team ya Lugazi then team ya Mbale Heroes zasobodo okufuna ebifowali mu UPL. Yeah, a big league ya ligi ya feyo kubiri mu setup y'omupiira mu Uganda. A club ya Police FC ya jikulembede a season 2023-2024 omanyi format ya chuka muku ya chuka muko emyaka na dala ebiri egisembye eyo nti kati kiri ekibinja kimu obutafanagana ko ngaluli tutubadde nzo lismanyi erigoni nayi kati ndoza nti byangumu abakulembedde abasatu abajja straight mpaka eza Startimes Uganda Premier League. Well, club ya Police kyesingako amatimu zigana amalala ndi kitongole kya government omanyi club sezo ezili mu bitongole bya government aziri ku budget yegwanga kitegeza nti zozifuna ko sente okuva mu government mu kyesente bayinza okubanga nga tebali bubi nnyo ogerengana ne timu na matimu zigana amalala. So police yategeera ebizibu byayo neddayo neyetereza kati ekomyewo era nzokoma kwa polisi actually tekulina ngeri yonna tobo lya ujye surprised not surprised polisi yakomyewo bansonga nali nkisubira lwakuba balina sente. Then club ya Lugazi bakabera introduced mupira gwa Uganda bakoze bulungi nyo performance yabo yabadde nnungi wali eri mumpaka eza FUFA a big league atubasubira mu byamanyi nabo mumpaka eza Startimes Uganda Premier League. Timu gye nasinze okusanyukirako ye team ya Mbale Heroes. Mbale Heroes ebadde maze emyaka ezisuka mwabiri actually si Mbale Heroes wabula team okuva mu Far East tubadde twaludde okulaba ku team era ndoza Mbale Heroes si yasemba yero okubeera mu UPL. Ya Mbale Heroes eyo yenyini a team eyo erina ebyafaayo bingi watunulira abazanyi abaddeko abamanyi mu ggwanga Uganda bali bakubiddeyo bali bayitiddeyo kande mwesi gwa yomu kwabo abakubirako ku kirabu ya Mbale Heroes. So kubanga nayo yakomyewo mu league andoza nti kiri kirungi eri abantu ab'embale kirungi eri abantu abo mu Eastern then kirungi eri omupiira gwa Uganda. Omanyi mu myaka nga etaano emabega omupiira gwa Uganda gwali gwesibidde nnyo mu Central Region nti nga otunulira makirabu gonna agali gakuba mu mpaka eza Startimes Uganda Premier League nga gonna ge Kampala wakiso naye kati at least omupiira gugenda gutestingako ebitundu ebyenjawulo ekyo kyongera kuba wagizi w'omupiira n'abawagizi ba league. Afena tulaba nti timu zezisinga okuwagirwa ennyo ateziri mu Kampala wa season yewedde timu yasinze okubanga egoberwa ennyo n'okubeera n'abawagizi abangi yabadde Kitala Kitala ye Hoima nti timu ewebeera mu kitundu nga yokka yeri mu ligi abantu abawangalira mu kitundu ekyo abona abawagira eyo ya by default bwaba bayina okujja okuba nti bakola ki abamu bagaya kujja mweraga kababa kube naye mweraga kababa kube tewayingiridde bwerere osoka kusasula n'oli okujja oyekera afuna twala bechali mu Arua nga ondupalaka ya kabera introduced mu ligi ya Uganda. Greenlight Stadium kye kisaawe kyali kisinga kaba wagize abangi ate abawagize abo bali basasula sente tokola abantu ezo timu zali zifuna ne ba sponsors ansuubira nti Embale wagenda kubeerawo embeera ng'eyabadde Hoima mu season yewedde wagenda kubeerawo embeera yali mu Arua nga ondupalaka yakajja mu ligi abantu b'Embale mbasuubiramu okubanga bagenda kuwagira Mbale Heroes yeyo naddala ng'eri mu ligi ey'okuntiko naye obuzibunze bwenina ku timu za Eastern eno ndowooza timu ya Bulu eno yesinzu kale yo ebejjemu kubasazo etwa tuogera ku Uganda oja kusanga Bulu atete tuli mubalira waliwo level je tuli muteekamu Bulu ndoza kati ye spacings oba ye positionings na yingira mu category eri ya matimu kati nga Vipers KCCA ne Villa obo kiraba nti boyogera Vipers KCCA Villa amazima gali nti ebirozo bijja genda kudukira ku kikutimu ya Vipers lwaki nti olaba baina engeje bakozeemu mu management yawe ngechunche bali okola atuso olaba nga kyekuusaako ku byemizannyo abantu bali ku hiring at least bali babaddeko babanguddwako nezi just worry yange weri ku timu eno
kutimu zino okusinga da engage tuli twaluzi za matimu zibi abiri okuva mu eastern region nga sako katufunye debutant oba baby omulala ali kujja okuvuga okuchikira eastern region obuzibu bwange webuli mu management yao kubanga tujukira bulungi omutende sono gwe bakubide ku touch line abawagizi ye makumbi yani yabadde makumbi nga ali ku touch line awo ku egundi ku Mbale Heroes ne bamukuba abawagizi olw'okuba team yakubo yakola amaline team ya police mwemba serabide olowooza bana asobola okuba consistent nti bino ebintu ebibaddewo abawagizi okwesula mu akamba ayaaya okwagala ato okutegeerera omuntu yakera ku makya n'asoma ne bamuwa omulimu ajje alidinge tiimu eno omanyi waliwo ebintu ebimu ebiri mu big league ebitabeera mu league abawagizi bano beetaaga kusomesebwa nti obuvunaanyizibwa bwabwe butandikira ne bukoma omanyi omupiira gwa Uganda guvudde wala nnyo era ebyo ebintu bibadde bibeerawo ne ku tiimu ezo zetulaba nti kati saa zino zeyisa professional byali bizibaddekoko naye ekisinga mu byonna kwe kusomesa abawagizi bano adde n'okubateekateeka okubanga bali organized okubeera n'obukulembeze omanyi ekyo tukibuusa nnyo amaaso naye ekintu kikulu nnyo pulezidenti w'abawagizi ba tiimu alina omulimu gwakola ogw'amaanyi okumaabawagizi abo deni n'okubateekamu empisa nti ne wabanga waliwo ayagala okasuka ejjinja ku kisaawe baba balina omukulembeze bonna nga bamukkiririzaamu najja n'abagamba nti tokasuka mayinja baba tebagenda gakasuka ekintu ekyalima Busoga United okola nti Busoga United baliwo abawagizi nga bangi naye ng'obukulembeze bwabwe si buteeketeeke nti teri muntu gwe baalonda nga waali wabaddenga waawo basula ng'obalaba babeerawo naye nga tebali mu mateeka just nga babeerawo lwa nsonga nti bawagizi ba tiimu aba buli lunaku kitegeera naye nga tebali mu mateeka Congratulations to Mbale Heroes okuba nti once again Eastern Region tufunye omuntu agenda okuba nti atukiikirira mu Uganda Premier League then police ndowooza nabo kyabadde kisuubira ku ngeri gye bakoze just lwakuba nti along the way bamaane batuseesa ne batandika okukola ki okubulamunko kuba okimanyi nga bawangulidde ku bubonero busatu ate nga baali bataddewo peesi naye munnange baagenda ne batandika okusuulamu emipiira awo ttiimu zo ne zirabika nti zisobola batuuka ekiseera nga bamanyi kiwedde nga balowooza kiwedde basigaddeyo mingi ate obubonero nabo bakulembedde na bungi ne bajjako k'ekigere naye baali basobola okulidinga n'obubonero nga mwenda kye kimu ne ttiimu ya Lugazi nti okujja kwa Alex kuba Alex bamu hiring awo nga machinari nga tabeera ku touch line naye nga abayambako ku backroom staff nga abeerawo mu training okuba nti ateekateeka abaana bano era eventually bamayizanga bakoze ekibawangudde emipiira egibadde gyetaagisa okumayizanga bakoze ekibagenze mu UPL abatugoberera tuli basanyufu nnyo era tetusobola kulekerawo kubeebaza mwe abafisizaawo kaakadde okujja ku JB Sports Center n'obaako ne kyeweefunira oli wa mutawaana nnyo era tukusaba nti ekintu kye wafunye kitwale mu mutima mulungi era ogambe n'omulala gyatuwagire kuba buli lwe mutuwagira bye binogega n'amakula g'olaba wabula osobola okuba nti oshayinga n'omuntu yenna yali yeetaaza okola oda ebintu ebingi n'abaana abeetaaga obasuubuza n'abayagala ekimu ekimu osobola okuyita ku namba zino ez'amasimu okubeera nti osobola okwogera ne bamaneja b'ekifo kino 0783 08 46 04 oba 0758 85 83 93. Then mwerabira n'okubeera nti no musigala mugoberera programu zaffe ku 13 5 Apex FM ekikompala ky'emboozi n'emiziki then ne ku digital world nawo twakrossinze nti osobola ogenda ku Google Play Store n'oteekamu 13 5 Apex FM ekikompala ky'emboozi n'emiziki n'ofuna app eyo
notandiko jikoisa mu abantu abali ewala ebweru wegwanga then kati nabali mu bitundu nga radio tetuukayo osobola okuba nti wewala okuyitibwako program gyosinga okwagala ng'okola ekintu ekyo then osobogera ne ku social media platforms zaffe 13 X edda gye twali Twitter, Facebook ne ku YouTube nange kamwa kogera osobola ogenda ku social media platforms zona Prime Nursery, Twitter, oba X, Facebook, TikTok, wono sobolo kuicha Prime Nursery official, no nyako kubanchi ontuongero kuinteractinga.